كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له. الله وسلم وبارك على خاتم أنبيائه والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، وإظهار الدين تكفيرهم وعيب دينهم طعن عليهم والبراءة منهم والتحفظ من مودتهم والركون إليهم من مودتهم والركون إليهم واعتزالهم. وليس فعل الصلوات فقط إظهار للدين، وقول القائل إنا نعتذرهم في الصلاة ولا نأكل ذبيحتهم حسن، ولكن لا يكفي في إظهار الدين وحده، بل لا بد مما ذكر، أي حتى يتم إظهار الدين الذي به تسقط الحجرة. Njagade tuddemu tukonfaminge ebigambo bino bitegerekeke bulungi mu mitima gyaffe era binywereremu. Mbawa garanti nti obulungi obw'amakulu, obulungi obwekenneenye obumaze okwekenneenyezebwa, obulungi obw'olubeerera, obulungi obutukuvu buweebwa abantu abawansi, buweebwa abantu batono nnyo. Waamu obulungi obutali buteeke ku minzaani kupima ono abusaanira ono tabusaanira bufunibwa buli bika by'abantu. Obusiraamu obutuufu tebuweebwa okujjako abo bokka Allah baayagala. Nabbi yatukakasa Muhammad bin Abdillah alayhi salatu wassalam nti inna Allaha qassama bayna arzaqikum kama qassama bayna akhlaqikum. Allah jalla wa ala bwe yali atutonda muli munda yatutonderamu enneeyisa, obuyisayisa, embeera, wabula yagenda abigabanya, ono kyalina oli takirina, oli kyalina ono takirina, nga bw'olaba bwe yagabanya ebyokufuna nti ono afuna kino ate ng'ono takifunyeeko, oli naafuna kiri ate ng'ono takifunyeeko. Ne Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti wa inna Allaha, era mazima ddala Allah jalla wa ala la yu'ti ad-diina aw al-iman, la yu'ti al-iman illa liman yuhib. Obusiraamu tabuwa okujjako oyo gw'abayagadde. Mwetegereze, obusiraamu tabuwa okujjako oyo gw'abayagadde. Teri yabula mu baabula abatukulembera abatumwamu bannabbi illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinaat. Afala tadabbaruna al-Qur'an, Qur'an temugisoma nga mugitegeera nga mugirowoozaako. Buli abaabula bonna abatusooka baabula luvannyuma lwa kujjirwa kumanya. Kiba ky'amagezi, kiba kyakumanya, kiba kyakulowooza. Bona ogamba nti ate oli ssebo munnamadiina, ate oli ssebo yava Pakistan, ate ono ssebo yava Misiri, ate oli kyagamba kitufu, oli seeka mulamba yasomera gindi. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinaat. Tewali baabula mu baakulembera okujjaho nga baasoma ekyo Qur'an ekiwako obujulizi. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinaati farahu bima indahum min al-'ilm. Buli bonna abatukulembera mwetegereze Qur'an baabula luvannyuma lwa kujjirwa kumanya. Falamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fal'anatu Allahi 'ala al-kafirin. Falamma ja'ahum ma 'arafu, teri baabula okujjaho nga bamala kujjirwa kumanya, awo wali azabu, awo wali azabu. Nolwekyo basiraamu teweesigula n'obungi bw'abaabula. Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, walakinna akthara an-nas bi rabbihim yushrikun. Abantu abasinga obungi si basiraamu, abantu abasinga obungi tebalaba, abantu abasinga obungi tebawulira, abantu abasinga obungi tebalina magezi. walaqad dhara'na li jahannama kathiran, Allah dhul arshil azim yaqul kathiran. Allah azza wa jalla aganti bangi. Allah yagamba nti bangi. Omuntu wawangala emyaka 9, abawangadde emyaka mingi, oba abawangadde emyaka mitono, oba abawangadde buwangazi obwa bulijjo. Naye omanyi nti ffenna tetukkiriza bali wano nti ku kiyama agenda kugamba nti illa bisina illa yawma, sabangalayo okujjako ki? Naye nga ffe twalabanga nti nyingi
ni Allah agamba tabaraka wa taala illa bisum illa qalila law kuntum ta'lamun mwawangala yakasera katono kunsi senga mwali mu manyi mwandi mazaka sera katono ke mwawangala yonga mwe kunganyiza byo kubayamba mu buwangazo obujjo buwanvu eizo obubi obo bulungi lwaki abaluganda la tabtaru temwesigula n'okubula kw'ababuze tebalina lan yughnu ankum min azabi llahi shay'a wala yawman tebalina kyebali bayamba nga bw'olaba omuntu bamukwata ne bamuyingiza mu kabuli allahadu lana wa shaqqu li ghayrina ne bamuziikako ettaka bagenda kukuteeka mu kabuli yo wekka Allah agamba nti mutujjidde furadan kama khalaqnakum awwala marra waliwo omukazi ye yasinze mbu okuzaala abaana abangi munsi yonna yazaala abaana 5 mu 5 naye tewali baana bajja babiri mulundi gumu tewali baana bajja babiri mulundi gumu buli muntu yagenda yatuuka ki bom nolwekyo bannange la taktaru temwesigula n'obungi bw'abajemera Allah obulungi obw'amakulu obusengejje obutukuvu alondamu abantu batono lwaki alam bishakirin be bajja okubwebaza be bajja okubugulumiza be bajja okutwala nga kikulu walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun temwina kigenda kubagasa olwaleero olw'okuba muli bangi mwenanga musuliddwa muliro buli omwajja kubeera mu kifo kikye mu poloti yenga ye nolwekyo mbakubira omulanga istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna allaha yahulu bayna almar'i wa qalbi mwanukula olwaleero omulanga gwa Allah tabaraka wa ta'ala musenguke inna gawainakum inna kunna gawin mugamba nti twababuza kati twali babuze twandibwa wadde kye kitali bubuze faqidu shay la yu'ti twandibwa wadde kyo bulungamu nga fe twali babuze temusiriwala nammwe bale antum kuntum qauman taghin mwali namwe kanyini mwali bajemu muba kubanga temwali bajemu lwaki mwatuuliriza inna wada'utukum fastajabtum li nze nabakowola bukowozi ani gwenda kwata ku mukono ne mukwakula nti jangwenu wali okirabyeko musiramu nga ibulise jane kwata ku mukono nti jangweno mubara jangweno muliba jangweno mukuba no bal anta waliwo hurriya eddembe ly'obwa wange Allah jalla wa ala liyatutonda nalyo wabula wahadainahu najdain natulaga nti kino kibi kino kirungi nolyo istajibu lillah gwe mukisa gwofunye olwaleero yanukula okukowola kwa Allah olubereberye nga tanaba kuggalawo mulyango akhiru anbiya illa haqqan wa sidqa wallahi alladhi la ilaha ghayr Muhammad yewe nkomerero bannabi teri alijja yanukula okukowola ke kwa kukowodde kirumwa nnyonnyo kufuna buzibu oluvanyuma lw'okulabulwa nti oli wakubufuna senga onookola kintu fulani n'ogenda mu maaso n'okikola n'obufuna n'ojjukira nti ndalabulwa ne staking ahead ne siwuliriza kulabula kirumwa nnyonnyo oba oli awo n'okusinga obuzibu obuba bukutuuseeko n'ekyo Allah tabaraka wa ta'ala bw'anaggalawo omulyango mwe tubadde tuteekeddwa okuyitira okudda gyali okwanukula okukowoola kwe n'okw'omubaka we bw'anaggalawo basiraamu ne bwe tuliyagala tutya okuguyitamu guliba tegukyaggulwawo yagala tutya okuguyitamu guliba tegukyaggulwawo lwaki yahulu baina almar'i wa qalbi ekiseera kigenda kutuuka yagala gaana ng'oyagala okuguyitamu naye nga kiri too late no more chance tekyali kakisakalala kakubeera nga oyingiramu n'olwekyo izharu ddin kituuka katako ffe ng'abasiraamu okubeera nga tweyolesa nti tuli basiraamu awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'a wala yahtadun Allah azza wa jalla kikyategeeza mu kugamba nti la ya'lamuna shay'a wesigulidde ku kitaawo wadde nga kitaawo yali talina kyamanyi yali tamanyi nti omuntu bw'aba yatuusiza ekiseera ekyokumala haji nnene ava mu bantu n'agenda mu kayumba ery'emmanju yali takimanyi naye nga temuli bakulu la ya'lamuna shay'a yali takimanyi nti omuntu bw'aba agagenda kulya emmere y'amatooke amala kugawaatako bikuta n'agateeka ku muliro ne gakyuka ne gajja ne gagonda n'alyoka agalya yali akimanyi naye lwaki agenda la ya'lamuna shay'a ayi la ya'lamuna ma yanfa'uhum nga tebamanyi kibayamba tebamanyi kyakubayamba n'olwekyo la taqtaddu bi togezaako kumugoberera kitaawo basiraamu temukaluubirizibwa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi oba mubadde mulumirirwa byakufuna Allah jalla wa ala ajja kubagabirira oba okakasa ebyo ono byalina gwe weesibyeko okakasa
gaali magezi g'okubifuna okakasa gaali magezi g'okubifuna innama mazima ddala bino utituhu ala ilmin indi zaali pulanize okubifuna ekyokuddamu nedda omuntu oyo yaweebwa ebintu ebyo ku bwereere ng'akyalina mu lubuto lwa nnyina ddala mu butuufu nga nawe wolaba omwana omuto atuuse ku nsi Allah yagamba mu Qur'ani nti akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an tayina kyamanya naye okakasa ddala mu butuufu omwana oyo aba amanyi faamu ye gyeri kati olwaleero omusajja gy'alina ow'emyaka 4 nedda aba amanyi loole ye gyeri fuso kati olwaleero omusajja gy'alina ey'emyaka 4 ow'emyaka 4 nedda kitegeeza ki Allah yamuwa byabwereere okumanya byabwereere nga tannaba na kumanya makulu gabirimu nababimuwandiikako kituufu basi kituufu 100%. Nolwekyo ate akufiira ofaaki lwaki olowooza nti okubifuna ojja kusinziira ku ye waali wawangalira oba mwanukula okukoola kwa Allah n'omubaka we ng'abakoowodde lima yuhyikum eri ekyo kigenda okubawa obulamu. Yagamba nti lima yuhyikum waliwo atayagala bulamu teri wallahi lazi la ilaha ghairu kitonde Allah jalla wa ala kiyawa bulamu nga kyagala ekintu ekirala okusuka kuki ne bw'onosanga omusota nga gukutte emmese njala ebadde eguluma gugikutte gugisibye gugenda kugimira n'ogukubako bwoti emmese gugigira ki gugita ne gudduka ne bw'onosanga empologoma ng'enjala ebadde egiruma ng'ekutte ekisolo egenda kukirya n'ogyorekeza ekyasi ekisolo kyebadde ekutte ekivaako n'esooka edduka ng'eddusa bulamu bwayo wahakaza wadde kiwuka bw'okisongera bw'oti akati mu maaso kikyusa ne kiweta ne kigenda awalala lwaki kyagala bulamu kitya nti ono yandinzita wahakaza. Nolwekyo lima yuhyikum mwanukula okukoola kwa Allah jalla wa ala n'omubaka we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muyingire kutambulira okugenda kwa akhira bwe kinaabaleka musigadde bwe kinaabaleka mukoobedde bwe kinaabaleka muzikiridde oluzikirira nga lwalubeerera. Nolwekyo bino byegendereze tujja kuvumuka nnyo nga tutawanye na basawu tujja kuvumuka nnyo biiznillah nga tuvumuka na Qur'ani na sunna nnyo na Qur'ani na sunna. Ekimu ku bizibu ebisinga okubeera ebinene gutera kubeera mubiri gwe gutera okukutaataaganya okuyingira mu byotayagala biyingiremu oba oli awo n'okuvaamu ate byewandiwadde weetaaga bigubeeremu. Kati kikulu nnyo senga omanya tahaffuzu butya bw'ogenda okukuuma omubiri ogwo kuba bwe gunaabeera omulamu ojja kukola bulungi emirimu gyo bwe gunaabeera omunafu omulwadde ojja kutaataaganyizibwa kumpi buli kintu oba awo kabe kasinge ne mu bukkiriza abo kiba kisaanira okumanya butya bw'onookuuma omubiri ogwo nga mulamu bulungi. Basiraamu Qur'an ddala kituufu ddagala nga nanyini kugisa bwe yatugamba wabula tukozeseza tutya eddagala eryo okusobola okuliganyulwamu eririmu tulikozeseza tutya. Njagala omusomo gwo tugutwale nga bukulu buli muntu yeeyigirize okuva ku baana baffe bakyala baffe n'okugenda waggulu wonna w'olibeera oli embeera weekutadde Allah jalla wa ala wakyakugeredde ng'osobola okwejjanjaba nga toweetaaze bujjanjabi kuva mu baana Adamu. Mathalani Allah tabaraka wa taala akugeredde ogudde emikono emibi egy'abakafiri tusaba Allah tabaraka wa taala abeere nga tutaasa okugwa mikono gy'abakafiri. Osobola bulungi wadde bakukubye emigo wadde wamenyese wadde wakoze ekyo osobola bulungi biidhinillahi tabaraka wa taala okwejjanjaba oba wawaddewo n'abakafiri oba n'ebisiraamu nga beewunya gwe ng'owona otya ng'ate gwe togenda mu ddwaliro fenna baatukuba nze ŋŋaanyi okuwona nze kino naye gwe owona otya naye ng'okozeseza ashifa eddagala eriri mu Qur'an. Ekisooka ng'ate kikulu nnyo kisaana obukwakulizo buno butegereke bulungi kuba bamanyi bakkiriziganya ku bukwakulizo buno. Ahaliyatu raqi bi an yakuna min ahli alkhairi wassalahi walistiqama kwe kubeera nti arraqi ye muvumuzi omusomi wa ruqya almarqiyu yono omulwadde gwe bagenda okuvumula ateekwa okubeera nga huwa ahalun liruqya ddala ye mutuufu w'okusomerera obujjanjabi buno y'okusoma obujjanjabi buno oba mukitegeera ekintu ekyo. Oyinza okubeera nga mathalan olina muwalawo ng'oyagala muwalawo oyo afumbirwe naye nga waliwo akakwakulizo nga kakwakulizaako bwe kaba tekatuukiridde obusigaddewo bwonna ne bwe butuukirira buba tebukyalina kye bugasa nga bwe kaba katuukiridde obusigaddewo bwonna ne bwe butatuukirira kali
kaba kamala okugasa. Ekyokulabirako obusiraamu nga omusajja gw'oyagala kwanza kabisa atwale muwalawo ateekwa okubeera nga muki nga musiraamu. Kati ebisigaddewo omusajja alinawo ku ssente, musajja ava mu ggwanga lya mathalan Musoga, musajja amanyi okuvuga emmotoka, obukwakulizo obwo nga si bukulu nnyo senga kano kanaaba katuukiridde. N'olwekyo ahaliyatu raaqi ako kakulizo k'okubeera nti ono agenda okusomerera okuvumula ye mutuufu w'okusomerera ke kasinga okubeera nga kakulu ku ddagala eriva mu Qur'ani ne mu sunna. Mwetegereze nnyo basiraamu ebigambo bino. Yaluwa an yakuna min ahli al-khayri, ng'amanyiddwa nti muntu mukozi wa bulungi, wa salahi, nga mulongoofu, wal istiqama, nga tava ku Qur'ani na sunna. Mutegedde ekyo? Mukozi wa bulungi, mulongoofu, tava ku Qur'ani naki? Kakati bw'onooba nga toli ahlul Qur'ani wa ahlu sunnati rasulillah, toli munne wa Qur'ani, toli munne wa sunna za nabbi, onoobikozesa otya ne bikkiriza okukuyamba? Tekijja kusoboka. Olina kubeera ng'oli munne waabyo byombi. Byo byombi biragira kukola bulungi, biragira istiqama, biragira kunywerera ku bulongoofu. Akakulizaako okubiri, ma'rifatu ruqa almunasiba, kwe kumanya envumula amalagala min al-ayati al-Qur'aniyya, amalagala ago agali mu aya za Qur'ani okubeera ng'ogamanyi. Eba mukitegeera okubeera ng'omanyi aya fulani ngenda ono yalwadde ki, yalwadde kintu fulani. Rukuya evumula ekintu ekyo eri mu aya fulani mu sura fulani. Mukitegedde bulungi. Ate okubeera ng'obimanyi bwolwaki kulokubanga mu Qur'ani mulimu aya nga si rukuya, aya eyo nga si rukuya. Aba mukitegeera bulungi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawaida min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka. Kakati bwembanga nalwadde musujja oba wankubye ekiiso, aya eyo eyinza okubeera nga si rukuya. Wa qalu kunu hudan aw naswara tahtadu, ate gy'onoosoma nedda ojja kusoma aya fulani olw'obulwadde fulani. Olwekyo oteekwa okubeera ng'omanyi wa ebikolo by'eddagala webiri mu Qur'ani. Wa an yakuna al-marid min ahli al-iman, wane wali obuzibu obusinga okubeera obunene. Abantu bajjange nga batuyita nti muwalimu omwana wange ebintu byamukubye, kirabika majinni gamukubye, naye njagala ojja omusomerere. Musiraamu nkwagasa nti ne bw'onoosomerera okumala emyaka egisigaddeyo mu buwangazi bwo tajja kuwona. Lwaki? An yakuna al-marid min ahli al-iman, gw'osomerera ateekwa okuba nga akkiririza mu bino by'ogira ki, by'omusomerera. Wa illa fala, omala biseera. Abantu abasinga obungi balowooza nti okubeera omusiraamu kimala kasitobeera Kadija is enough. Kasitobeera Kadija is enough. Nedda tekimala. Okubeera omusiraamu kirala n'okubeera Kadija kiki? Olwokubanga Kadija nyaffe yali Kadija ng'obusiraamu tebunaba kugira ki? Yali Kadija okumala emyaka egisoba 4 nga ye Kadija, naye ng'obusiraamu tebunaba kugira ki? Nga tebunnaba kujja. N'olwekyo an yakuna al-marid, omulwadde ateekwa okubeera min ahli al-iman, nga akkiririza mu bino by'omusomera, amakulu akkiririza mu Qur'ani naki ne sunna. Wa salahi, era nga mukozi wa mirimu mirungi mu ddiini, wal khayri wa taqwa, nga te ne Allah tabaraka wa ta'ala tawangaalira ku bujeemu. Olwaleero okimanyi nti omwana yabadde tasaala, kimanyi nti omwana abadde ayita bwereere, kimanyi nti omwana abadde akola obwenzi, kimanyi nti omwana abadde ajejja eddiini, okimanyi. Kyokka kati amajini gamukutteko ate oyita omulongoofu, oyagala akolerwe eddagala nga liva mu bino ebyagana biri bulijjo byabadde akola. Olowooza binaamuyamba? Nedda. Lwaki? Ekibadde nga kimugaanye okubikolerako bulijjo biri lwakuba tabikkiririzaamu. Bw'anaamala okulwala lw'anaabikkiririzaamu? Nedda. Kati ali awo agonze, Allah jalla wa ala amukutteko. Tolowooza nti olwokuba nti amukutteko kinaamala okumufuula abikkiririzaamu? Nedda. Lwekyo otawaanira bwereere eddayo ewammwe gwe muwalimu oyazze okujjanjaba omuntu afaanana bw'ati. Era tokikola
kumala biseera mbosanyusa haji wo bulijjo gembera naye ku muzikiti ate yese kulitale wamwe oba kusanyusa haji ati bulijjo abadde akuwola ekikopo ky'ebijanjaalo asanyuke ekiwagenze n'omusomererero omutwe nedda mutegeerezeewo mubuuze nga abadde amaze kutegeeza nti omwana wange yalwadde kirabika amajini gamukubye njagala onnyambe ojje omusomerere mubuuze bino wammanga omwana mulongoofu ye mbulire ebimukwatako obulongoofu bwe omwana oyo asiiba mande n'olwokuna omwana oyo tosobola kumulabako feesi ye yeebikirira omwana oyo abeera asoma Qur'an omwana oyo agondera abazadde be omwana oyo tayagalya ddala muntu akwata ku busiraamu aboogerera bubi wadde okubuyisa obubi omwana oyo kwata Qur'an genda ew'omwana oyo omusomerere biidhinillah Allah jalla wa ala ajja kuyisizaamu abeerenga awona lwaki kulongubanga min ahli istiqama muntu abadde mulongoofu ala ddiini walbu'di ani almuharramati walmaasi walmazalimi ate kukubeera nga omulwadde ebbanga lyabadde amaze nga si mulwadde nga tannaba kulwala abadde nga yeesamba ebya haramu si mu Qur'ani ne mu sunna walmaasi n'ebyobujeemu walmazalimu n'ebyobulyaza amaanyi liqawlihi ta'ala kulwokubanga Allah tabaraka wa ta'ala yagamba ki bwe yali ng'atubuulira mu Qur'ani ekika ky'abantu abavumulwa eddagala liri mu Qur'ani yagamba mu suratul Isra aya 82 nti wanunazzilu minal Qur'an era nzisa minal Qur'an muzimu ku aya eziri mu Qur'ani omwo nzisizaamu ma huwa shifaa'u nga mulimu eddagala nzisizaamu eddagala wa rahma era nzisizaamu n'okusaasira lil mu'minin eri abakkiriza wabula Allah jalla wa ala yatukakasa nti wala yazidu zalimina illa khasara naye bw'ozisoma aya eyo zenzisizaamu okusaasira n'eddagala bw'ozisomera abatakkiriza abalyazaamaanyi la yaziduhu illa khasara zimwongera bwongezi bubi na kufiirwa ebigambo ebyo bibiri mubitegedde lilmu'minina ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minina okuvumula okuli mu Qur'an n'okusaasira kwa Allah tabaraka wa ta'ala okuli mu Qur'an kuli eri abakkiriza wala yazidu zalimina illa khasara naye abalyazaamaanyi abakafiri abatakkiririza mu Qur'ani eyo na sunna bw'omusomera aya za Qur'ani ne rukuya eziri mu sunna za Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yaziduhu illa khasara zimwongera bwongezi bubi mutegedde bulungi basiraamu n'olwekyo nsuubira nti twekeke okubeera nga tujemera Allah tabaraka wa ta'ala mu kiseera awo nga tannaba kutukwatako na kutusindikira bitulumya bulwadde tulyoke tumwetaage tumukoowole nga takyatwanukula lwaki olwokubanga naffe twagaana okumwanukula mu kiseera we yatukoowolera nga tukyali balamu n'olwekyo farruqa la tu'athiru ghaliban ruqya eddagala liri mu Qur'ani ne mu sunna tebirina kye biyamba fi ahli almaasi walmunkarati kwaba abantu abakola ebyobujeemu abayita obwerere nga babadde bakyala oba abasajja bawuliriza musiki okunywa sigala n'ebirala akakulizaako okuna era ndowooza nga ketugenda okusembyayo al imanu yaqinan omulwadde ateekwa okubanga akakasiza ddala bi anna alqur'ana shifa nti mazima ddala Qur'an mulimu okuvumula wa rahma mulimu n'okusaasira wa ilaajun nafi'u era mulimu n'eddagala erigasa fala yuruqa bil ayati ala sabili tajriba tokozesa Qur'an okuvumula ng'ogezesa bugezesa kulaba oba eneekola oba mwatubikola musomedde nedaba nga akyuka nedaba nga afuguma tosoma ng'ogezesa bugezesa nedda osoma ng'okakasiza ddala ngaki mathalan wali olwadde ku mutwe ne bakuwa eddagala lya headaches n'omira empeke 2 ne guwona mu ddakiika 2 okubadde kukuluma ennyo ng'olina wansi ddakiika 2 nga guwonedde ddala n'oddamu n'okimirira n'ogenda n'okola n'emirimu gyo ne wayita n'emyezi mingi olumu bwe guddamu okukuluma ne bakuleetera empeke ezo 2 eza headaches zennyini n'ozikwata bwoti ogenda okuzimira obeeramu ne wasiwasi nti onoowona obeera n'obukakafu n'olwekyo bwe bukakafu bw'oteekwa okubeera nabo mu kiseera awo nga bakusomera oba ng'osabye omuntu akusomere olw'obulwadde obuba bukukutte obukakasiza ddala nti ŋŋenda kuvumulwa tebagikusomera ala sabiri tajiriba mbo nga bugezesa era bw'onoolaba nga tebikoze byagaana okukola ng'odduka ng'obivaako nga ogenda ku bujjanjabi obulala
فمتى ما تمت هذه الشروط كان الانتفاع بالرقية تاما بإذن الله تعالى kasita ebyo byetwogedde eby'emirundi ena bituukirira mu kiseera awo wobeera osaliddewo okwejjanjabisa ne rukuya eziva mu Qur'ani ne Sunna. Rukuya ebeera ejja kubeera nga ekuyamba. Mpozi basiraamu, waliwo ensonga ziri ensonga nnya ziwedde, wabula waliwo ensonga eziyinza okukwanguyizaako okuwona nga wabadde olwadde ne bakuvumulisa Qur'ani ne Sunna. Waliwo ensonga eziyinza okukwanguyizaako mangu okuwona kuba emirundi egisinga obungi ffe ng'abatonde wakana al-insanu ajula si bwati omutonzi bwe yatugamba yatutonda nti omwana Adamu ye apapiriza ayagala obulwadde obwamukutte nga bunene nnyo ayagala buwone enkya ayagala mangu wakana al-insanu ajula naye bw'obanga oyagala obulwadde buwone mangu biizinillah bino wammanga bigenda kukuyambako bingi wabula kankusomereko kino ekisooka kikulu nnyo ate era nga kisaana nnyo tukyesibeko mangu lwaki kubanga abasiraamu mujjukire nti omwana Adamu bw'abeera nga ajjukira Allah tabaraka wa taala ng'abadde akyali mulamu bulungi ng'era amusaba Allah subhanahu wa taala ng'abadde akyali mulamu bulungi nga tandaba kulwala eddoboozi lye bw'alwala oba bw'afuna obuzibu n'awanjagira Allah jalla wa ala bamalayika banguwa mangu okulirikogonayizinga n'okumuyambako mu kumusabira. Naye ate bw'abeera nga bulijjo abadde tasaba Allah tabaraka wa taala era nga tamufaako takola zikari ayita kuli makulu nga tafaayo ku Allah jalla wa ala, kati bw'alwala bw'afuna obuzibu bamukutte bamutadde mu kkomera alwadde ali ku kitanda afunye okunyigirizibwa n'atandika okulajaniraani. Bw'atandika okulajanira Allah subhanahu wa ta'ala malayika zigamba zibuuzagana ezeebuuzaganya nti ddoboozi lya emungeddamu buno bubaka nabibwatu bwe yatugamba emungeddamu nti insanu mwana Adamu naye abadde tamanyikiddwa nnyo wano eddoboozi ekyo etera kuyita wano nga ligira ki nga lyambuke wa Allah tabaraka wa ta'ala yafunye obuzibu kwe kulajana okwo wallahi la ilaha ghayr nabi bwatu byaga insanu ngate tumumanye eddoboozi nga tetuliwulira tetera kuyita wano yafunye nti kati obuzibu kirole ye bagikutte mali ye bagikutte kati agira ki yani oyo eddoboozi lya muntu insi naye eddoboozi tetera kuyita wano lwaki bulijjo abeera mu music bulijjo abeera mu kujemera Allah subhanahu wa ta'ala kyekidirira nga bakuvaako bamalayika songo oli bulijjo eddoboozi libadde nga liyitaawo na subhanallah libadde nga liyitaawo na alhamdulillah libadde nga liyitaawo na Allahu akbar olwaleero eddoboozi eryo bwe liwulikika malayika zangu amangu kulirikogonayizinga nti ayono munnaffe owa bulijjo n'olwekyo tubeere nga tumusabirako ewa Allah tabaraka wa ta'ala. N'olwekyo alhirsu attam ala ta'diyati al-ibadati fi awqatiha olwaleero olubereberye nga obulwadde tebunabakutukako n'obuzibu nga tebunabakutukako weesibenga nnyo ku kuyimirizaawo ibadaati naddala ezo ezakulagirwa mu biseera byazo. Wa min ahammiha kino mukyetegereze wa min ahammiha naddala ku ludda luno olw'okwanguyirwa okuwona obuzibu oba obubi obubeera bukutuukako obubeera bukutuuseeko we buliba bukutuukiddeko. Min ahammiha ku ludda olwo oba mukitegeera as-salatu fi jamaa okusaaliranga mu jamaa nga weetegekera olunaku liri oliwo ofunye eki obuzibu olwaleero nga tebunnajja gezaako nnyo okusaaliranga muki mu jamaa. Wa bikhasatin salatul fajr naddala eswala yaki eya subuhi liqawlihi sallallahu alayhi wasallam buno bubaka ate nga butuufu mu kitabu kya Imam Muslim eva ku Jundabu bun Abdillah agamba nti nabbi agamba sallallahu alayhi wasallam nti man salla subha fahuwa fi dhimmatillah omuntu yenna asaala eswala ya subuhi abeera amaze okuyingira mu insurance yani mu bukuumi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ateera nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam nti man salla subha fi jamaa yenna omuntu asaala eswala eya subuhi mu jamaa fakaannama salla layla kullahu abalibwanga asadde ekiro kyonna okuva lwazibye paka libukedde ng'asaala. Ntegedde bulungi basiraamu olunaku lumu waliwo amiri yaleeterwa omusajja ng'omusango gumaze okumusinga
nga bagenda kumutta kati amiri ba khulafa ba kulembeze b'Obusiraamu abantu bonna beewuunya ng'agambye nti ate ono yabadde ki oyo sobo yakola kino era omusango gwakuttibwa mumuleka agende omusajja alitakkiriza ye amaze dda n'okutoola shahadu amanyi nti ngenda kusinkanaani nabano beekakasa kulwokubanga oba oli awo ono omusajja yali akoze omusango nga munene n'okusingako be batta nga bakoze emitono ku gugwe oba mukitegeera n'agamba nti agende abantu bonna ne beewuunya kusale bamubuuza nti amiri omusajja nga omutadde agende nti la'allahu swalla subha owange nange ndabiddaho nga mugambi nti agyeki naye kirabika alabika yasadde swala yaki kyekimuwonyezza mumubuuze wasadde subuhi nasadde subuhi genda nolwekyo basabo eswala ya subuhi nabbi yagambe sallallahu alayhi wasallam fil jamaa gisaale ne mukyalawo n'abaana bo twagamba nti ejjamu bameka babiri kyekituufu bantu babiri nolwekyo mukadde muzukuse wabeera nga asobola okusaala nga teyekalakasizza bamanyi okwekalakasa ne bagana nti n'ebiswala bye sijja kubigira ki sijja kubisaalayo naye nga ebiswala bye bw'aba akyakkiriza kubisaala muzukuse mugire ki gwe nga kyogenderamu ennyo kwe kufuna ki jamaa n'obutawangana na muntu asi mujjeemu eri Allah subhanahu wa ta'ala kitegeka kisonja mu Luganda nyanga kugenda biidini nanga tugenda kulaba ruka ze nyingi entuufu ze zisinziirwa zifunwawa biidini Allahi tabaraka wa ta'ala then tutandike bwe bubeera bulwadde fulani okola bwoti ennaku ezisooka omusanvu okola bwoti ne bwoti bwe buba tebukyuseeko then kola bwoti ne bwoti nabagamba nakati nkiddamu nti bwobanga ofunye omubisi gw'enjuki masalan kokubanga Qur'an neyo lefunye ku mbisi gwenjuki nga gulimu ki okuvumula obanga ofunye mbisi gwenjuki tokwata bukwasi nogira ki nonye wabula osomerako rukuya bobanga ofunye amazzi g'enkuba amazzi ago malungi era Ali ibn Abi Talib matukuvu era Ali ibn Abi Talib yagamba nti omuntu nga ayagala okuwona anywa amazzi g'enkuba agule asali nga amuguzisa sente za mukyala we ze yamuwa ku mahare ge yamuwa oba mukimanyi Allah yagamba nti babeeranga babawadde ku mahari amakulu kikkirizibwa omukyala okumuwa naye bwakuwa kwezi 15 n'akuwaka ate 10 oba ebibiri kuba osobola okumubatiza si kyekyo osobola okumubatiza n'akuwa ogulamu ate asali oyo bw'omutabika n'amazzi g'enkuba obulwadde fulani bugira ki kibulawa nti sahabi yajja wa Nabi sallallahu alaihi wasallam n'agamba ya Rasulullah muganda wange olubuto lumugenda kumutta omuganda wange olubuto lumuyitiriddeko Nabi n'amugamba nti muwe asali n'agenda n'amumuwa Nabi abali awo omusajja akomye nti ate kiki nti lam yaziduhu ila istitlaqa yeyongedde ate bubi Nabi yamugamba ekigambo nti kadhaba batunu akhik olubuto lwa muganda olulimba sadaka Allah yayogera mazima omubisi gwenjuki gujja kumuwonya dayo omwongere Nabi abali awo omusajja tajjanga aliko n'akamwenyu nti ya Rasulullah kikingo osanyuse yawonye nolwekyo amazzi g'enkuba funawo woolembekera biizini loba kalitako emu oba kalita 2 oba kalita 5 Allah azza wa jalla banga kuwadde nosobola okubeera ng'oganya mujjukire nti enkuba bwe yatonyanga Nabi sallallahu alaihi wasallam yazinganga ku mikono gye emukubire ddala kuki ku mubiri kwe nnyini ku ngoye ze ng'azingako enkuba emukubire ddala ku mubiri gwe nnyini era Ibn Abbas atugamba nti basahaba bamuuza nti ya Rasulullah lwaki okoze bwotyo naga nti hadha hadithul ahd bi rabbi enkuba gye mulaba ekyali mpya ttuku brandi new yakatuuka okuva ewaani ewa Allah njagala nange nfune baraka ezigirimu nolwekyo gabeera mazzi matukuvu gabeera malungi obanga ogafunye oba ofunye omubisi gw'enjuki oba ofunye amata g'ente nga Nabbi bwe yatugamba okuganywa please tomala ganywa wabula somerako ki rukuya osobola okubeera nga ogasibwa mu katukomaawo inshallah azza wa jalla tujja kubeera nga tutandikiraawo omulundi ogujja اللهم انصر جميع المجاهدين في كل مكان وحال اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ثبتنا على الحق حتى الموت ولا تشمت بنا الأعداء ولا تسلطهم علينا ولا تسلمنا إلى أيديهم أبدا ما أحييتنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين أنت ولينا ومولانا وعما الذين كفروا فلا مولى لهم وصلي اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته